up. Pushing you up. That's good. Bwetyo polisi bwekubye omukka ogubalagala mu bantu abaali beesenza mu lutobazi lw'ekitiiti mu ggombolola y'e Kinnamukaaka okusobola okubasengulamu bano olutobazi luno babadde balulimamu emmere ekintu ekyonoona entobazi abantu abadde bakyesisigiriza bagobeddwa poliisi okutuukira ddala ku kyalo kitiiti ekiriraanye olutobazi luno kyokka nabo basigadde bakukulumira poliisi wamu n'ab'obuyinza olw'okubagoba mu lutobazi. Nja mutumala mu mitima ebimundu byabwe tubimanyi nti babirina. Balina emundu be basinga okutya. Tubimanyi nti balina ebimundu tebaddamu kufe tukubira bisasi. Nga mubase tebagenda kusoma ebintu wabula. Naku luno lujja kuwandiikibwa mu byafaayo. Bano banyingidde n'ekya poliisi okusaba emmere gye babadde baalima mu lutobazi luno. Nimye kannamudaama kange wansi eyo bakasaayi. Nkole ntya era mwagala nzire mu kibuga nzibe. Eba nayo olukalu tetuyina abamu tetuyina we tulimira. Bino webiri mu kumulisiza wenyininyini esaawa eno. Mulinda abikungule ojje mu nkuba ng'etonnya mu ttoggo ogamente muzzaamu. Kyokka poliisi etegeezezza nti yali yatuukirira dda abatuuze ne bategeeza ku nteekateeka y'okubasengula mu ntobazi ekintu kye baagaana okugondera. Twagezaako nnyo okusinkana community ekolera mu ntobazi. Mwezi gw'okutaano tukola meetings bbiri etwasinkanye ebakkiriza okuva mu ntobazi mmezi esatu naye bwe twakomawo nno mu mateeka balina okusayininga compliance agreement okukkiriza nti waki bagenda kuva mu ntobazi mmezi gye bawadde obudde babawadde naye bwe twakomawo okusayininga compliance agreement tebakkiriza okujjako waki okusayininga compliance agreement operation y'ekituufu eri ku increasing oba yeeyongera abantu beeyongera buli lunaku naye ekyo tekitegeeza nti ate tugyewo butonde kubeera bwe tunagyawo obutonde ate tujja kuleeta bizibu birala mu maaso okugeza nga bino bye tulaba amatava agabeerawo buli mwaka kumpi nga kati disitulikiti etandiseewo kaweefube w'okuziza obujja ng'eyita mu kusooka okuzigobamu buli muntu azisenzeemu.